oba byabufuzi bye bibirese oba byakwerinda kyonna kye kiri tusobola okusalawo nga bannayuganda ne tugamba nti okugira ennyo okwewamba n'okuba bannaffe ne babayuza bagenda otuuka okubakebera ensigo teziwera zino bazimenye embirizi bazimenye buli gundi bakimenye songa mwana wattu omukulembeze w'eggwanga lino His Excellency Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa ndowooza anyway sijja kukola conclusion naye bwayimuka okwogera ku bino not serve their own interests. Nobody should be in the uniform of the country if he does not respect the people of Uganda. Don't beat people. Don't beat members of the public. Don't beat even criminals. You are not allowed to beat anybody. Ampuliriza oyo president w'eggwanga kanka kuddiremu ndoze bigende maaso president engeri gy'abeera biza ayinza okuba tabimanyi. The main reason why people should be in leadership is to serve the interests of the people, not serve their own interests. Nobody should be in the uniform of the country if he does not respect the people of Uganda. Teri ayina kubeera mu uniform y'amagye ey'eggwanga because uniform ezo zaffe ffe tusasula omusolo ffe tubagulira engatto ffe tubagulira emisipi ffe buli kimu ky'olaba bagira n'emmundu ezo zaffe. Don't beat people. Temukuba bantu. Don't beat members of the public. Temukuba bantu banansi members of public. Don't beat even criminals. Even criminals. Abamenyi b'amateeka nabo temulina bakuba. You are not allowed to beat anybody. Temukkirizibwa kubaako gwe mukuba. Omanye ekizibu nze kye nalaba nganze omuntu. Intelligence yaffe baba ebyokwerinda mulakinga nnyo gundi ndoza ki ab'ebyokwerinda mulakinga kye bayita intelligence oba network oba ntuyita intelligence ki nti mugenda okukwata omuntu ate bye mwagala kumugyamu mawulire madama emusooka kunoonya mawulire system endala ezazimbibwa ye temujjukira omusuubuzi w'omukyere katoya wa intelligence kiddala nga sitali intelligent yawamba omuntu ne mutumukubira esimu ye yagikwata n'atandika nze sirimu wa polisi naye gwe tolaba nti esimu gy'okubyeko yaba polisi kati ningamba ate toli wa polisi oli musuubuzi wa mukyala ate gwe okutta esimu ate akamane ndabanga ali mu intelligence but he is not intelligent. Muganda okuba omuntu tubuulira oyogera kine gundi mbadde manyi muyina capacity ne mutracking amasi mugenda okumukwata nga mumugamba ssebo kino ne kino kyobadde oyogera tukutwala mu mbuga z'amateeka baleta abakuguma loboozi bakakasa nti tufuddiryo obadde oyogera bannange tukakkanya obusungu ffenna abakulemberwa n'abatukulembera kubanga munnange tension nabadde ndaba parliament nga buli mubaka ayimuka baga bannange tokya abduction bannange tokya enzo kuchama kyagondako olwaleero oba bwagenza okuwungeera ng'eyali owa Semwayi Major General Abel Kanduho bamukyusiza ate ekifo baali gwe batadde gundi e Sudaani nengamba ono nanasobola okukola mugundi omanyi oyo mukwano nnyo gwa Paul Kagame mukwano nnyo gwa Paul Kagame kati kiwandiiko nkiina officially nga bazzeemu okumukyusa basaba ne bannyabo oluvannyuma lwa John Muhoozi Kayini Rugabo genda mudamu gwanga erya Paul Kagame Tanzania latha e Rwanda simanyi biki bye baateesa ensalo neggulwawo ekyaddirira kwe kulaba kye bayita reshuffle enkyukakyuka mu by'ebyokwerinda abamu ku baakyusibwakyusibwa ye yali omuduumizi wa oba akulembera CMI ne babaako gye bamusuula kati olunaku lwajjo yesterday commander in chief of the armed forces of all armed forces omukulu Yoweri Kaguta Museveni avunaanyizibwa ku b'ebyokwerinda bonna security organs zonna
oba security agencies zonna. Era omuduumizi w'okuntiko Mwami Yoweri Kaguta Museveni yazzeemu mangu ddala mbagirawo n'akyusa Major General Abel Kandiho. Wuliriza ekiwandiiko ky'emaze okukakasa nga kisayiningiddwa, simanyi lwaki akisayininze, ye acting defense spokesperson si Felix Kuraije, ndowooza officially tannaba kukwasibwa office Felix Kuraije. His Excellency the President of the Republic of Uganda and Commander-in-Chief of the Armed of UPDF as tonight appointed Major General Abel Kandiho to the position of Chief of Joint Staff of the Uganda Police Force. Nchikuddiramu mu Luganda nti His Excellency Yoweri Kaguta Museveni appointed Major General Abel Kandiho to the position of Chief of Joint Staff. Simanyi oba omanyi kyabakola of the Uganda Police Force. Major General Kandiho replaces Major General Jack Kabasumba, who in the same appointment. Nti mu appointment yemu yabadde appointed mu kifo kiri Ugandan delegate to the South Sudan Peace Monitoring Mechanism in Juba. Eyo gye baali basindise Abel Kandiho mukwano gwa president w'eggwanga erya Rwanda Paul Kagame. Oluvannyuma lwa Kagame okumulumiriza yasinze okuwamba bannansi b'eggwanga erya Rwanda n'okubatulugunya. Olaba abatulugunya batali banyarwanda naye nsaasidde bannansi b'eggwanga erya Rwanda. Olaba ffe tukiriko naye mmwe. Kati Ministry eya Defense, Veteran Affairs and UPDF fraternity duly congratulates the general officers bano bannamagye for the well-deserved appointments and wishes them success in their new respective tours of duty. Nti ejje lya UPDF ne Ministry erigatta eya Defense, Veteran Affairs ne family yonna bagala okuyozaayoza abaami bano ababiri omuli Major General Abel Kandiho ne munne olw'okubanga bafunye obuvunaanyizibwa obupya, because president w'eggwanga lino alina obuvunaanyizibwa oba obuyinza okukulonda awo waalaba nga you can best serve him oba best serve the nation. Kubanga bino ebintu biri mu royalty, naddala omuduumizi w'amagye tebasobola n'oba mulungi otyanga ebimu ku bye bakonsideringa royalty. Oli loyo eri commander oba kyebaita appointing authority. Lwaki akulonda nga toli loyo oyagala kumukola ky'omukulembeze w'eggwanga? Nedda. So ezenkyukakyuka zakolebwa president w'eggwanga lino era ndowooza zatandikiddewo. Kati wulira ono Alan Kitengejja oza lwaki muyise gundi mukwano gwa Paul Kagame agambe good morning brother Samuel, the redeployment of Major General Abel Kandiho reads volumes that this guy would be arrested from Sudan if he stepped there since he has been on the sanction. Kiseera kituuka nga tosobola kusavinga wantu walala wonna. Kaka Bajenda bamuwa okubeera ambassador paka nakati ali wano. Olunaku lwajjo Kyagulanyi Ssentamu yabadde munda mu ggwanga. Katuwuliriza Kyagulanyi Ssentamu eyabadde mu kibuga kye bayita Brussels oba Brussels, kyonna ky'osobola okukiyita mu kibuga Brussels, yabadde agenze kukola ki? Kwogerako n'ababaka ba Parliament ab'omukago gwe bayita European Union.
basabo ne banyabo bosisinkana omukago gubaita European Union ndoza kansoke nkole bwenti wona osindo kubanga otumbudde kambeko byenkuwa mwana wattu bye tukola bino oba ebikolebwa bino ensi etunula because batwala batajja kubolanya okujjanja entiko yenkulakulana nawo sino kubanga otumbudde webale nnyo webalire ddala tubadde tukyali ku nsonga ya deployment nti omukulu Abel Kandiho bazemu ne bamuwa ekifo ekirala wano mudamu gwange lya Uganda ne kuleetera nti kakati nzisagala nnyo kutuuka ku extent nga General Kale Kayihura tasobola genda kujjanjabibwa mudamu gwange lya America because he cannot step in the United States of America. In fact America ina ne capacity okulemesa okugenda n'amawanga geinako influence okugendayo Kyagulanyi Sentamu owa kanfune wano omugundi kanfune wano story eno omukago gwa European Union giyabadde kitegeeza bw'aba yagenze mukago guno kyenkana abange yagenze mawanga gano Australia, Belgium, Croatia, Denmark, Estonia, Finland, Bufaransa, Germany, Greece, Hungary, Iceland, Italy, Lithuania, Luxembourg, Netherlands, Poland, Portugal, Romania, Slovakia, Spain, Sweden. Because gana mawanga gega kola omukago guno omukago gwe bayita European Union is a political and economic union of 27 member states that are located primarily mu Europe. Amawanga gali 27 agali mu Europe gakola ne parliament galina ebintu byegakanyako ebimu ku bintu ebikulu bye bakanyako okukolera awamu. In fact bye tulina okukoppa ng'Abafirika nti ffe tuwulira African Union naye bakuba gundi teri kanyego. Olutalo luli munda mu ggwanga abatiguli bagira bati teri kanyego. Ekiri amawanga beewamba teri kanyego. Ngamba mukago gwaffe kale akanyego wekabaayo tekali as much akugamba kale basobola okwogera ne action batwala kano mama Gaddafi tusirise kati bobe bakanyako basabo ne banyabo omukago guno gw'amawanga 27 bayina kye bayita single market. Single market was established batekawa kye bayita single market akatala akawamu okutunda ebintu byabwe nti ffe tuba tugira migati tugitwala eri bali bakola kino bakireeta eno waberewo akatale ku bintu ebikolebwa. Era banoonya kye bayita bakita standardization of systems z'amateeka gabere ku standard kyenkana yemu.
oba okitegedde ku nsonga ez'enjawulo. Balina amateeka ng'amateeka gano baagakola nga ga-applyinga to all member states. Kino tukikanyizaako gano amateeka gegenda okuba nga gavaninga ngaffe member states. Era kyova olaba baateekawo olukiiko to enact legislation and justice in home affairs and to maintain kyebaita common policies on trade, agriculture, ebyobuvubi, regional development, passport controls. Kali ku 10/4 Success FM entiko yenkulakulana nawe usindo okubanga otumbudde webale nnyo webalire ddala. Waliwo no wakwata tadde kolinnya. Thanks Mr. Sekade. If that person who has failed to pick the phone was to be for NRM, you were going to say something else. I'm always on team General Yoweri Kaguta Museveni 2026 naye ndozo swala n'okuteeka kerinnya lyokuba lu message wano mpitirivu zowandise simanyi oba president akuswaza. President alina kuswaza teeka kerinnya abantu bawulire n'osinzidde. Ndabo sindise message nyingi naye totekako mannya. Olabika oliwa iso oba semwayo oba oli waki. Kati onawe sino okubanga otumbudde nkuzigirira Bidco Magic Bar Soap uno sabuni agenda okuyamba okwoza n'okutukuza engoye zo ate azirekemu akawoowo. Jamu amabala gonna ng'okozesa Bidco Magic Bar Soap. Ne bannaffe aba Emifly Job Consultant Limited abetaga abakozi abawala n'abalenzi okola mu nsi z'ebweru ng'omusaala mulungi ddala, visa, passport, air ticket bya bwereere. Osasula ku kibanja mpola ngomaze okutuuka eri abagenda kutwala Abu Dhabi, Dubai, Oman, Qatar, Turkey, Saudi Arabia. Ogenda kolanga cleaner, office messenger, plumber, cargo handlers, ba maids, ba drivers, mwetagibwa bonnambiro. Bano basinganibwa Kajansi ku Ntebe Road nga wakava ku police ku taawo lya waggulu. Esimu jobo okubako ya noti 7 anamunya kaga mutano noti 3 nesimu ya noti 7 5 oberenga omanya ebisingawo ku bannaffe abo. Munzikirize nkole ku nsimbi bwe mara okukola ku nsimbi dakikemu. Tukyali ne bannaffe mu operations entonotono ezamala ne zitegerekeka because Mossad wekola operation mugitegeera waisewe ebbanga nga operation gye tujja otandika nayo bagita operation Thunderbolt, operation Ntebe eyali wano mudamu gwange lya Uganda. Mossad yali emabega wo to provide information obuvunaanyizibwa bwayo. Muli abasajja abazibu ennyo
tebakuba kibata off target nedda bagenda okukukuba nga yeggwe bakutambulideko ebbanga lyonna bamanye ebikolwa byo balina abasajja bangi nnyo bannalukalala bebayambyeko eggwanga lya Amerika okutta iri ngenda kyeshinga wana amateeka because president weziri Sam Kahamba Kutesa bamu impeachingako nava mu parliament yedda capacity yayo to resist what is evil yali yamanyi nnyo naye wano newe bakwatanga wakola ki ngamba ebiseera bino so basi musobola okugezaako Ken Chams yaleetako ku kiteeso okuimpeachinga president Yoweri Kaguta Museveni kubanga grounds zibaawo osomera parliament n'oleeta mbu okusinziira ku ground ABC bagamba singa president atuuka ku kino mumugjamu obwesige kati ne bano kye baagala okukola okugjamu obwesige minisita avunaanyizibwa ku byokwerinda kubanga mbu alemereddwa abantu batulugunyizibwa abantu bawambibwa drone zifuuse drone simanyi bani yayi akantu ka drone so however tebasobola kufuna gundi tebasobola kufuna majority tebasobola kufuna kizibu nnyo tebasobolera ddala kubanga bali benale mbeita mugundi zaabwe so musobola okutandika enteekateeka in fact kankwe scenario ya mwami Yoweri Kaguta Museveni President Museveni Yoweri Kaguta tibuhabulwa ababaka omwali Ken Chams Daman Odonga Oto in fact at gundi ano yakulemberwamu ababaka baali 7 ne bagamba article 107 of our constitution gye beesigamako era baawa ensonga zaali 6 katuwuliriza Wafurogutu eyali gundi Dawo Kingi munadipi Wafurogutu yali muna FDC Joseph Sewungu Abubakar Atiku Ibrahim Semujunganda Ken Chamuzi Odonga Oto mwaka gwa 2012 awo nga parliament obanga okulonda kwa mwaka gwa 2011 kwa kagwa addressing a press conference ku parliament MPs accused the president of what they called obusosoze sectarianism corruption failure to manage economy no failing of managing economy nga waliwo inflation of course n'ensonga endala nyingi era ne bagamba bannayuganda bangi basafalinga ne bagamba President Museveni he has failed on his duty to create jobs for the youth nti alemereddwa ku buvunaanyizibwa bwo bw'okugamba nti to improve the welfare ekyo akirayira welfare ne boogera ne ku bbanja by then bana baali bagala okuimpeachinga president national debt yali etuuse ku billioni 10 kati tuli mu billioni ndoza eza dola kati tuli mu butabali ka trillioni ndoza ngana muzizo nga balumiriza president n'ebintu ebirala bingi ne balumiriza ne baminister be Kabakumba Masiko Kiduma Kuvuya Saida Bumba ira Roneke Sam Kutesa Amama Mbabazi ne yaliko governor omugenzi kakano nti betabye nnyo mukubulankanya ensimbi z'omusolo nabo kino ne bamuvinga motion by impeaching president w'eggwanga lino naye mwetaaga abantu bangi okubeera successful n'olwekyo kino basobola okukyogerako naye tekisobola kutuukirira tebaba bangi nnyo bajjeno Katumba Wamala jeno ye ranka esembayo nkikuddiramu muganda wange webutalijja ranka ya jeno yesembayo however ranka ezo ez'obwa jeno zirimu emitendera bw'ofuuka brigadier oba ofuuse brigadier jeno waliwo gwe bayita major jeno lieutenant jeno kasitazi ezaawukana nkikuddiremu sitazi ezaawukana nti jeno kati bamwami Yoweri Kaguta Museveni babayita ba 4-star general bwe bava obalina kubeera ba field marshal oba ba 5-star generals kati lieutenant general ye
Filista General owa star esatu, Major General nga Abel Kandiho ye General wa star 2, kati Brigadier Flavia Byekwanso olya Brigadier General Brigadier Kasirye Gwanga oba ofuuse 1 star General wa star emu, era emmotoka zaabwe zirabanga helicopter emu. Emmotoka zibatambuliramu star zino zibeerako okuva ddala ku General Brigadier olabako star emu, Major General star 2, Lieutenant General star 3, osanga kaliko star 4 ku mmotoka. Omanyi oyo Foster General yagenda. So kati rank ezidira be Kano Edith Nakalema, Lieutenant Kano, Major Captain, Lieutenant Second Warrant Officer, Class 1 Warrant Officer, 2 Sergeant, Staff Sergeant, Corporal, Lance Corporal. Kati mbanzi fudde waggulu nga nzidda wansi. Mugane katoke kirone nawo bakamulabe webale nnyo webalire ddala. Africa ngenda sigenda kulwayo nnyo kubanga ekiri munamugwange lya Ethiopia wakati nga Prime Minister yaweze olukungana luno olw'abamawanga nga fe twakiikiriddwa retired afande Jessica Alupo ate nga ye Vice President w'eggwanga lino yabaddeyo beeyamye to resolve the Tigray conflict in mu ngeri eri peaceful. Simanyi obeera tukyakiyita peaceful, tulinga bwe tuyita wano ba peacekeeping mission. Simanyi bwajje ba keeping peace where there is no peace. Basange emundu etokota twettambu ate they have come to keep peace. Nogamba where is the peace? They have come to keep. So kakati kasita tubakubidde abasajja pozi naffe tubadde batulumba. Sebo Congo, Democratic Republic of Congo yatutwala mu kooti y'ensi yonna, the International Court of Justice, Hague, Netherlands. Era lero lwa today is Wednesday. The verdict is today. Court is expected to hand down a verdict in the long-running case between Democratic Republic of Congo and Uganda. Bwe babuuza ku General Otafire ayinengeri gye yaresponingamu. Uliriza amawanga ganaabiri nga bwe tuli mu Operation Suja, both countries are demanding from each other mutwebanja nti wetwagenda munda mu ggwanga wakati omwaka gwa 1998 awo Kisangani gundi gye yatukubira Rwanda. Mu province yemu gye twazze ezimu ku provinces ezisingamu minerals Ituri province. Mu mwaka gwa 2025 court in 25 ruled that Uganda must pay compensation to Democratic Republic of Congo for its occupation and routing in Ituri province. Nti okurutinga ko twakola obubbi bwe twakola mu province eno naye bakimanye tuli betefutefu kuvaayo kati mukuba abasajja ba ADF paka nga tukakase tetuli betefutefu kuvaayo kati. Era mu bujulizo obwaleetebwa before abalamuzi aba International Court of Justice, it was found out in the Democratic Republic of Congo very culpable for an attack on Uganda's embassy in the capital Kinshasa. Era naffe tusabayo ka compensation. Yemu ordered the neighbors to negotiate mukibata micho mukwegamba mu nkola ey'omukwano. Reparation is mwana wattu ne tulemererwa nga kote tusindise ebweru kubanga bali twali tulina kye tubanenya naffe tulina kye batunenya nti twemakula ne tubba embaawo n'ebyobugagga. But waliwo akaaganya, always emisango egisinga wabeerawo akaaganya to negotiate outside court. Musobola okukanaga kali kyembadde nkufuna nankusaasidde biki nkusonye ne mwanguyizaako ku kooti. Kakati twalemagana okukanya but they were unable to reach an agreement with Kinshasa pushing the case back mu court ne batuzaayo mu court mwaka gwa 2015. Eggwanga ly'abata Democratic Republic of Congo lyagala eggwanga erya Uganda tubawe bilioni za dola 11
in compensation for Uganda's occupation. Bwe twagenda ewaabwe uliriza by investigators ku ludda luli olwa Democratic Republic of Congo balina kye bayita obujulizi obw'enkukunala pointing out actions ebyakolebwa against kibata national security. Mu statement basobo ne banyabo eyasomeddwa ku TV bino byenjogerako byakakati Joe Tuesday night omwami gwe bayita Kasango Mwema anyway akadde katutwala naye mumanye verdict ya leero twogera bino ku lukalu omwana omudugavu eggwanga lye beeta United States of America bamaze okuyisa kye beeta visa restrictions on Somali officials oba officers okusinziira ku kiwandiiko ky'endabya amakya gonna ku leero kiraga nti eggwanga lye beeta United States of America bataddewo kye beeta visa restrictions against current and former Somali officials accused of undermining democratic processes. Bino bigenzo okujjanga eggwanga erya America liri ku pushing for kye beeta credible elections mu ggwanga erya Somalia. Ndabye Secretary of State oba State Secretary Anton agamba tulangirya kye beeta visa restrictions eri abantu abalemereddwa to follow through with their obligation to implement timely and transparent elections. Abantu aba bakwatibwako ensonga abalemereddwa okuteekawo akalulu akali transparent ate nga kali ku budde. Restrictions zino visa restrictions zigenda eri abo abatiyoboola eddembe ly'abamawulire ne opposition party members. Akalulu munda mu ggwanga lino bakongezaayo since the mandate of the president mandate ye yaggwako gubeta Muhammad oba Famajo yaggwako omwaka oguwedde. President Famajo Mohamed Famajo Abdulahi ye Mohamed Abdulahi Famajo ekisanja kye kyaggwako mu Gwokubiri omwaka oguwedde paka n'olunaku olwaleero teri kalulu. Ndoza Africa bwetu bwetambula kujjako amawulire amalala nga labawa wano president said the situation is under control. Okay. Ndaba wano mpozi eggwanga erya Congo president kano baganda bange ba Asani bajja kaleeta kubanga bya African Cup balangirira n'olunaku olw'okujaguza lulambirira. Each team member yafunye sente za dola emitwalo 8,700 n'afuna ne proti mu capital Dakar. Baba ne babakyaza amaka g'omukulembeze w'eggwanga lino erya Senegal. President also appointed the team to the Senegal's prestigious Order of the Lion. Okay, bibiri mugundi buli omu bamwadde proti mu kibuga ekikulu.
kati ndowooza ge mawulire gali ku lukaluma n'omuddugavu tewaliwo nnyo malala g'amaanyi okuggyako okugenda mu basajja baffe bali Mossad nga amaze okukola ku nsimbi Mossad operations ezikolebwa Mossad ne capacity obukugu bwa Mossad okubanga yesinga mu nsi yonna kankole ku nsimbi katono nnyo. Mukyala Nakyamba dononsonyo nina ekindi ku mutima nsaba nkwebuuzeeko abo mu makaago oba wakaki nga banyirira gwe kennyini onyirira ng'ekinyi ekigudde mata abaana bo batemagana butemagana bwe kituuka ku mwami wo abaffe tulaba kweka mu bizimbe oyina by'obaliisa oba kizigo. Mukyala munnange kakkana otuuse ku kituufu olowooza enno mmere gye mbawa ekyama kiri kimu kyokka aba kashkash be batuleetedde ekizigo kya Rocks Petroleum Spaghetti nga tekisosola mwana maama oba taata ffe kye twesiiga mwabayina ensusu ezaalema mulidde nga balimi olina olususu olukunkumuka luvaako evvu oyina mbalabe oba lusolo olususu olufuukuuka kyawedde dda genda bugenzi ku dduuka erikuli okumpi obasabe ekizigo kya Rocks Petroleum Spaghetti nammwe abasuubuza batannakifuna mukinoonyeeko mangu oba kuba ku ssimu zino wammanga ku 0772 39 36 37 oba 0705 10 16 Rocks Petroleum Spaghetti ffenna katunyirire nze yamponya okusiiwuuka. Era naawe tosaana kuyimirira eyo y'ensonga lwaki weetaaga obushera nga bwanjawulo ku bushera kati tandika olunaku n'akashera akapya okuva mu Coca-Cola New Ades Nutri bushera akakolebwa mu nsigo y'obulo ekuwa amaanyi bwomu bujjudde ekiriisa ekikuzaamu amaanyi n'okuzimba omubiri gwo nga mulamu bulungi omuli ebirungo nga vitamin B3 vitamin B6 ne zinc kati ssaawa yonna buli wooli mu lugendo obanga owummuddeko naawe ng'oli ne banno wezeemu amaanyi era weetoolokose n'akasera kaffe akavudde mu nsigo z'obulo aka Ades Nutri bushera eno y'ensigo ekutuusa ku buwanguzi. Kankulagirira essomero Hands of Love International School ssomero lya Kisulo n'abava ewaka liri ku musingi ogutya Katonda abasomesa balungi bafa ku mpisa z'abaana kyokka mu bya academics basukkulumu nnyo tulina library ejjudde obugule computer laboratory erimu ebyuma ebiriko eby'omulembe guno kino ne gavumenti ekimanyi lino ly'essomero lyokka nga teririna siikibbe wabula lirina ddwaliro ddamba nga kwotadde ne ambulance school van ezitambuza abaana era ng'okuwandiisa abaana okuva mu P1 paka P6 kuwatandika dda okuva Monday paka Friday okutandika ssaawa 2 ez'okumakya mpaka ssaawa 10 wandiisa omwana wo ku ssomero eriri ku mutindo ng'okuba ku 0774 371 888 ne 0704 900 Nyamwendemu Hands of Love International School. Ino ye program Vumbula. Kuchikumi munya kutanyise mwenda Success FM entiko yenkulakulana tulina dakika 14 kamba kisiba nafa aba Light College mukono somero lya wandisibwa ministry eyebyenjigiriza n'ebyemizannyo lya dene boarding eryabaola n'abalenzi abasomesa bali ku mutindo batendeke bulungi basomesa arts ne sciences balina O ne A level ebisale birungi ddala era bagumikiriza kati gwe ayina omwana yamusigaze waka tutola basente mwana wattu duka bunambiro nga kasera tikanaba kumuyitako nnyo gende mukono nakabago ku kikubo ekiri mu maaso ga police simu kwogenda okufuna simu kwogenda okuba ofuna ebisingawo ya noti 7 noti emu 9 anamwemu 5 ne simu ya noti 7 5 2 9 noti 4 oberengo manya ebisingawo kuba naffe abo aba Area Solution and Nutrition Research Center Limited
bakolera ebyokunywa muri Arulia Tamarind Drink omubisi gw'enkoge Arulia Chingati Drink bebakoledde n'ekyokunywa omubisi gwa menvu ogurimu ekirungo kya potassium ekiyamba enkuba y'omutima oba enkola y'omutima kirimu ettete entangawuzi omulondo bikuyambako okutereza olubuto obutawunya kamu of course n'emiganyulo emirala mingi ddala ebyokunywa bino tebabiseera bikyali ku promotion mwana wattu okwata ssente n'ogula ekyokunywa kimu kyokka nga kirina emiganyulo nfofoolo ekyo ekigambo kya Luganda emiganyulo nfofoolo so bakubire ku simu ya noti 7 noti 3 noti 37 oba genda Kitozone Binambole bweyogerere kira mu Akiso district esimu gyenkuwadde ya noti 7 noti 3 noti 37 Proficient Muteguya ogenda kubanga omutuuseeko tulina aba Coca-Cola bakolera ekyokunywa kibeta Ades Nutibishera bakikoze from the powerful seed of millet kiri very delicious kiwomu kiri packed bulungi vitamins zo namwe ziri B3 B6 zinc era bagamba tofaayo wawulaga kwe making sure otandika olunaku n'ekyokunywa kibaita Ades Nutri Bushera oba yagala okuwangula olunaku bebatekamu ensimbi wuliriza goberera of course Africa tujimaze okujjako America era budde abatuuze baayo mwena mu ggwanga lya Ethiopia wakati nga Prime Minister yakamala okukola obweyamu nga bwe bagenda okukola enteekateeka kyokka we baleeta alipoota ku kye bayita serious human rights abuse in Tigray okaba amaziga abantu bebaziika ekirindi Africa is breeding ebitongole bingi birumiriza government ya Ethiopia amajje ga Ethiopia to have committed a wide range of human rights violations in its war against the Tigray rebel forces including mulimo bino mass killings okutta abantu ekirindi sexual violence okusobya ku bakazi amajenga gatagetinga kibata civilians abantu ba bulijjo right now basebe ne banyabe mbera weri women are exchanging sex for food nkakudiremo abakyala munda mu ggwanga mu regions ez'enjawulo they are exchanging sex for food sigenda kavunula oli oleeta suwani ya kikomando siwa kubanga kyayagala but yeetaaga to survive nabadde ndaba lawyers nga basayitinga oba ba lawyers abawolereza abantu ba bulijjo abatiguri bosoma mu report abasebe ne banyabu gibawaayo mu African Union's Human Rights Commission ekabya amaziga ebintu si birungi America nkugambye erabudde abantu baayo nti America tesobola kubawa buyambi yona gye banaabeera however ku mbeera nga bweri esobola okubawa obuyambi nga bali mu kibuga ekikulu kye bayita Addis Ababa. Prime Minister yasuubiza abakulu mawanga ag'enjawulo nga bwe bagenda okukola ku nsonga zino zigwe baba kati awo tuvuddewo abasindika obubaka mwebale nnyo kansala Mulengera ekayanja n'amataba bali kubanga otumbudde n'abalala bonna abagenda mu maaso n'okubanga mugoberera mwebale nnyo mwebalite ddala mwebale nnyo mwebalite ddala abakunga mwebale nnyo mwebalite ddala kubanga ekyamazima
Princess Aida bali kukunga Kiyaga Charles Joero from Nabweru omusango gw'omusinga gwatuukawa n'abalala Isiko Ashirafu lather Isiko Sharifu bakambulabye. Please talk about Bobby's Visti. N'abalala abasiniso bakamwebale nnyo mwebalidde ddala. Mwebalidde ddala ku mikutu gyonna platforms zonna mwebale nnyo mwebalidde ddala. Eggwanga lya North Korea tujja lutunula olunaku lw'enkya kubanga lyalonchinze kye bayita base ey'omutawaana we bagenda okubanga basinziira okugezesa n'okuweesa ebyokulwanyisa ebyobulabe weapons of mass destruction. Bwe nabadde ngoberera ekiro bagambye nti North Korea ezimbye kye bayita ICBM base intercontinental ballistic missiles base near China okulira na China. North Korea no tujelinde. A reporter je nasomako yabadde published ku Monday. A team of analysts at Washington Best Center for Strategic and International Studies bagamba nti bakizudde nga bwogenda mu kyebata underground eri wansi military base used for housing North Korea intercontinental ballistic missiles just miles 15 from the border of China. Mailo 15 okuva ku nsalo y'eggwanga erya China we batadde base eno. Mu mwaka guno gwokka, in fact to be specific, omwezi ogusooka North Korea launched 11 missiles including Hwasong 12 intermediate ballistic missile. Eggwanga lya North Korea kati tusembyayo kye bayita Mossad. Basaba ne banyabo Mossad kye kitongole kye nagamba ekisinga mu bukesi intelligence kigoberera ensonga paka nga kigimaze. Bw'oba oyagala okumanya noonya operations zonna ezikolebwa abasajja b'omu Mossad okuvira ddala mwaka gwa 1956. Bakoze operations ezenjawulo Mossad operations basa abantu bangi assassinations nyingi nalese list oba nanoonyeza list nagambye mu operation ezo basebe ne banyabo operation Thunderbolt tekubulamu operation Ntebe bonabona bakomando abajja abaali bakulembeddwamu Netanyahu muganda wa Benjamin Netanyahu abadde prime minister w'eggwanga lino naye oliye yafa mu operation. They acted on the they acted nga bakosa information abasajja b'omu Mossad gye baali babawa. Bajita operation Ntebe operation Thunderbolt yalwenda kusomezi nga nyajjula omwaka gwa 1976. Intelligence gathering senga tewaliwo intelligence gathering bali tebasobola kununula abasibe 15. In fact si wano wokka waliwo operation Moses November omwaka gwa 1984 ne January awo mwaka gwa 1985 ba planning atibata evacuation of banansi begwanga erya bagena mudamu gwanga erya Ethiopia babataba Ethiopian Jews ne bajjayo abayisirayiri 8 munda mu gwanga tebakomyawo bagendako ne munda mu gwanga betali United Kingdom ne bakale operation babbi ebyama by'abasajja
operation yibagita bata omali the assassination of Gerald Bull yali omakuga 19 nakusomesa nga 22 March shooting dead of a scientist gwe bayita Gerald Bull munasi w'eggwanga lya Canada while he was working on the working akola ku project gye bayita bagitanga project Babylon yali musajja mukugu nnyo nga akola ku project gye bayita Babylon oba Babylon supergun nga agikolera omusajja gwe bayita Saddam Hussein omugezi yali president w'eggwanga lya Iraq. They assassinated him bamuta nga bakozesa ekitongole kya Mossad. Bannange operation bakoze nnyingi abantu be basse bangi nnyo